EKY'AMATEEKA essuula 5 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo Musa n'ayita Isiraeri yenna n'abagamba nti, Wulira, ggwe Isiraeri, amateeka n'emisango bye njogera mu matu gammwe leero, mubiyige, mubikwatenga okubikola. Mukama Katonda waffe yalagaanira endagaano naffe ku Kolebu. Mukama teyalagaana ndagaano eyo na bajjajja baffe, naye naffe ffe, abali wano ffenna nga balamu leero. Mukama yayogera nammwe nga mulabagana n'amaaso ku lusozi ng'ayima wakati mu muliro. Nayimirira wakati wa Mukama nammwe mu biro ebyo, okubalaga ekigambo kya Mukama, kubanga mwali mutidde olw'omuliro ne mutalinnya ku lusozi, ng'ayogera nti, Nze Mukama Katonda wo yakuggya mu nsi y'e Misiri, mu nnyumba ey'obuddu. Tobanga na bakatonda balala wendi. Teweekoleranga kifaananyi ky'oli, ekifaananyi ky'ekintu kyonna ekiri mu ggulu waggulu, newankubadde wansi ku ttaka, newankubadde mu mazzi agali wansi w'ettaka. Tobivuunamiranga, so tobiweerezanga, kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa buggya, awalana ku baana obubi bwa bajjajja baabwe, ne ku bannakabirye ne ku bannakasatwe ku abo abankyawa. Era ddiramu abantu 10,000 ku abo abanjagala, abeekuuma amateeka gange. Tolayiriranga bwereere erinnya lya Mukama Katonda wo, kubanga Mukama tali mutoowaza nga taliiko musango omuntu alayirira obwereere erinnya lye. Okwatanga olunaku olwa Ssabbiiti okulutukuza nga Mukama Katonda wo bwe yakulagira. Ennaku omukaaga okolanga n'omala emirimu gyo gyonna, naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti ya Mukama Katonda wo. Tolukolerangako mirimu gyonna ggwe newankubadde mutabani wo newankubadde muwala wo, newankubadde omuddu wo, newankubadde omuzaana wo, newankubadde ente yo, newankubadde endogoyi yo, newankubadde ebisolo byo byonna, newankubadde munnaggwanga waali ewuwo. Omuddu wo n'omuzaana wo bawummulenga era nga naawe. Era onojjukiranga nga wali omuddu mu nsi y'e Misiri, Mukama Katonda wo n'akuggyamu n'engalo ez'amaanyi n'omukono ogwagololwa. Mukama Katonda wo kyeyava akulagira okwekuumanga olunaku olwa Ssabbiiti. Kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa nga Mukama Katonda wo bwe yakulagira, ennaku zo zibe nnyingi, era olabe ebirungi ku nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Tottanga, toyendanga, tobbanga, so towaayirizanga muntu munno, so teweegombanga mukazi wa muntu munno, so toyaayaaniranga nnyumba ya muntu munno, newankubadde ennimiro ye, newankubadde omuddu we, newankubadde omuzaana we, newankubadde ente ye, newankubadde endogoyi ye, newankubadde ekintu kyonna ekya muntu munno. Ebigambo ebyo Mukama yabibuulira ekibiina kyammwe kyonna ku lusozi ng'ayima wakati mu muliro, ne mu kire ne mu kizikiza ekikutte, n'eddoboozi ddene, n'atayongerako birala. N'abiwandiika ku bipande 2 eby'amayinja n'agamba. Awo olwatuuka, bwe nawulira eddoboozi nga liva mu kizikiza wakati, olusozi nga lwaka omuliro, ne munsemberera, abakulu bonna ab'ebika byammwe n'abakadde bammwe, ne mwogera nti, Laba, Mukama Katonda waffe atulaze ekitiibwa kye n'obukulu bwe, era tuwulidde eddoboozi lye nga liva mu muliro. Wakati, tulabye leero nga Katonda ayogera n'omuntu n'aba mulamu. Kale kaakano twandifiiridde ki? Kubanga omuliro guno omungi gunaatuzikiriza, bwe tunaawulira nate eddoboozi lya Mukama Katonda waffe, tunaafa. Kubanga ani ku balina omubiri bonna yali awulidde eddoboozi lya Katonda omulamu ng'ayogera nga liva mu muliro wakati, nga ffe bwe tuwulidde n'aba omulamu. Gwe sembera owulire byonna Mukama Katonda waffe by'anaayogera. Olyoke otubuulire byonna Mukama Katonda waffe by'anaakubuulira, naffe tulibiwulira ne tubikola. Mukama n'awulira eddoboozi ly'ebigambo byammwe bwe mwogera nange. Mukama n'aŋŋamba nti, Mpulidde eddoboozi ly'ebigambo by'abantu bano, bye bakubuulidde, boogedde bulungi byonna bye bagambye.
singa mulimu omutima muka okufaanana bwe guti n'okutya bandintidde ne beekuumanga ebiragiro byange byonna ennaku zonna, balyoke balabe ebirungi n'abaana baabwe emirembe gyonna. Genda obagambe nti, muddeeyo mu weema zammwe. naye ggwe yimirira wano wendi, nange nakubuulira ekiragiro kyonna n'amateeka n'emisango by'oli bayigiriza, balyoke babikolenga mu nsi gye mbawa okugirya. Kale munaakwatanga okukola nga Mukama Katonda wammwe bwe yalagira. Temukyamiranga ku mukono ogwa ddyo newankubadde ku gwa kkono. Munaatambuliranga mu kkubo lyonna Mukama Katonda wammwe lye yalagira. Mulyoke mubeerenga abalamu era mulabe ebirungi era mumale ennaku nnyingi mu nsi gye mulirya.